The Final Channel. Be in the know. It is the final channel, be in the know. Hey, weekend on bad embuzebuzemu na ye nkomyewo. Bucha mani amaule mwaga funa. Bucha mani yetu teye kaku polisi ne ye reportinga. Nanyonyola che chali chigenda maso. Kuteredewa na akatambi nga karaga emberanga bwe yali. Oye yali bucha mani. Wabula atakali munkubo karaga anti Rocky Giant. Polisi ya gambie teja muyambanga tagenze kwenyonyolako. Wabula ataya babanda babucha mani. Nebagena nebamuoninga. Tika sitogenda kupolisi no nyonyola. Adika tuja kukubanta andaro. Ochitegira. Ebintu webitu webidi. Na ye. Anyway. Simanyi gwendo hoza yokumusango guno. Ogabucha mani na Nero Kijayant. Wabula ataba imbi abenja ulo. Obaba sereba abenja ulo. Oba social media. Evude yongera ganti eyagala kuyamba ku Rocky Giant okuzaawo kariya ye. Nagamba nti omuyimbi yenna ow'eggwanga osobola okuyimba n'ovaako n'ogwa abantu ne babeeranga abatakuwagira ng'ekipya ky'oba wakiweddeyo naye ate baba tebakwagala obeere mu mbeera mbi. So waliwo posisi ez'enjawulo ezivaayo nga zipromisinga obuyambi mwana mulenzi ono Rocky Giant. Katusuubire ndi bituufu si bya palapase kisobola okubeera nga mwana mulenzi Walo chivaita blessing in disguise. Labu chamani ya gambia. Ntio kumunyira mazi no mkuba mwabu yi ubiri. Pumulete debirunji vinji. Katusubilete debirunji vino. Debive ngabia kemisera. Tuwalaba cheke zabu kamubanga hao. Nitugamba kemisera ya chimala. Kumbe bintu vya chifere. So, gwali kufaino chano njagala ompe endooza yo. Kunsonge eno. Mkwe yongira yo. Ulaba angakati ebintu bitu usekuleve ne yechi ya yechi no. Okubiranga just ebintu byachi ya ye just mweru mba mugeto ne mwekubamu ndabanga mawa yina kantu katero gamba ndi mwena muli basibe wadde mukomera mubera muchachu mbuya abakulira abasibe tejimujja ako kuba musibe kati bano basajja batu ekibalwanyisa bwavu bwavu bwe babonya abonya kizibwa okusanga omugagganga ali mu bintu bine byobukulembeze mbugeto president imbochi obwavu wokuba mwavu munno. Sisubi ranti ya inechi kumi chako ongira kwa chako tolako. Musigale la mulivavu. Mubange sene neziri mchichupa. Nga zeru mambu zagala kufuruma. Era mubavu jakulibwa. Kati. Chito chino chimaze munyamani. Bucha mani. Chikora choko ze chibi. Chibi. Kuba Rocky Giant yendongo. Eba ya muwabako. Mwena mwena mulivavu bukabato mweyia. Nandoo zizante amanyi ge muko zisa okurwana gana. Mwani gata demu kuno nye nsimbi. Mungeri yete gere keka. Hii. Wakati, ire chivarwanyi sa. Kama bulile, teri yo chivarwanyi sa vantunga buavu. Obuavu bujawe mirembe. Obuavu bukuleto obusungu. Obuavu bukuleto naku. Obuavu bukuleto okufuna olutibwa tibwa. Olutalina nyo makuru. A-a. Kati uomu kubye nakiri zanti gwe geto president. Chicho ofunye. Omukubye akiriza nti gwe geto president. Ozimbye kalina. Oba ofunye besikoti. Chikora kino kibi nnyo bannaye. Munsonyi okubeera personal. Naye tekisanyusa. Tekisanyusa kudda ku musajja mukulu. Alina omukazi n'abaana. Ne mumukuba. Ate nga si musajja mukulu yenna. Omusajja omukulu. Eyali akwatiriddeko industry. Kuba Rocky Giant ono. Temulabe nso kukyuka. Yaliko nga erapa asinga obulungi. Obwakabi wano mu Uganda. Hii. Rocky Giant oyo ba Gravity. Bala bideko wa Fikifa Mike wa GNL. He's a legend in the rap industry. Yes, sende zinzo kubaza amubula. Na ya te style ya jiteka wonga teri ya jitadeo. Ochitegira. Kati okumisa mwa maso kutuka kuleve no musajja mkuru. Rocky Giant, sorry blood. Omanyo wokunsanga wawon nonyako. Oso wolo kunonyako no mpaka stora ako. Rocky. Chibi. Na ye mukore amanyi gomaranga urwanyisa munno mwavu munno tewali wadde cheweyongerako.
kati bucha mani polisi wetani kukunonya kumisangi ejo unuo zotia mboli namukubye kubanga ya ganyo kilizanti ndi ghetto president. What does a ghetto president do, if I may ask? What are the responsibilities of a ghetto president? You can't be a president of poverty because the ghetto is not pride. Ntie nze president katinga musajja mukuru ya kafa president wabavu. Aha. President wabatasoma. President wa ghetto. Tukola kuva mu ghetto kufuka abantu bategerekeka gwato chifuna mu chitiwa anti president wa ghetto. Ekituso kubiso omuntu because aganya okukiriza obuyinza bwo. Ndowoza abo. Ebyo kwogera tusobola okwogera naye mutandika okulwana ku nsonga nafunga ezo kimalamu amaanyi ne kindaga nti nno tetulina gye tulaga wabula tuli nsenene ziri mu chupa ezeru mambo zirowooza zijja kufuluma obwavu bwe bukutuusa wano kuba buno obwavu ekitiibwa ekyo okubaako akasente ke bakuwa nti oli ghetto president kalye n'ate totulugunya muntu munno mumbeera mu ghetto kumukuba musajja mukulu ekifaananyi kino kibi nnyo. Okuba omusajja omukulu yaliko sitawe gwanga lino n'omukuba ng'omubbi w'enkoko olw'okuba aganya okukkiriza nti oli ghetto president. Kibi, kibi bucha, kibi nnyo rasta. Anyway, moving on. E Kenya, waliyo omuwala eyakutte ekipande n'adda ku luguudo n'awandika n'agamba I want a white husband. I'm a mother of three. Ne nonyo omuzungu ampase hana ye Kenya na ye netusobera juzi nabakolera story nga bakulaga ndi no waliwo omusajja e Kenya eyagende Kenya omuzungu nasiga abasita bahe abasinga sirimu baba socialite bayo sirimu naye nga buli gwasize sirimu yekubisa na ye kifanani yali muzungu sisubira ndi mwana mwalono asobola simatuko omusajja ngoyo singa abakomyewo kuba yalowoozo kuba omuzungu kikujjako obwavu oba okubona abona kono okwokunsi. I want a white man. Okay. Katukusabire tukuteremu obwangu. Baba n'abolina abasatu bazaalibwa bazungu oba olowooza omusajja oba abasajja ababakuzaalamu. Simanyi nawe nyinza nakikunnyonnyola naye nga it was heartbreaking okubeera nti omukazi akutte placard. Adiwani se mubanga agamba I want a white man. I'm a mother of three. Omuzungu we nali eyo jangone wangu lide. Yee jangone wangu lide. Utwale. Qualification janonya ya kala. Just go over muzungu. Ah. Ngogendo lia bijanjalo. Yee. Ate. Anai. Ana Kenya namwe muna atusonyiwa. Basajja Mivule. Avude yomu new style. Agamba. Akadami kali kwa yakolera famu mbu yiye ewa mu China. Yali agenze mu famu nyingi nyo ezenja ulonga asomesa abantu obulunzi. Asajja Mivule you are changing goalposts. Video eri wakire iminga nti eyo famu yo linenda atano. Ate kati okoza akatambi akalalango gamba lyo lambudde famu nga satu ngo somesa abantu. Omuntu yenala bakafan akatambi ako ka video. Kala gira dalanti Basajja Mivule was posing inti yeyo famu ye. Naona kurwalira wade kafamu ke. Yes, katono ko kweri. Katono nyo kweri. Na yenga kekake. Take pride in what you have. However small it is, you'll grow it. Na yo kwe gombe chintu, echita sobola kuba chicho. Ah, auchibira kwe buza magezi. Wemba nina akatekamu. Kandage nsinti nina akatekamu. Na akateka na akamu. Kankolide chino, nechino, nechino. When you take pride in what you have the chance of growing. Uchitegira. But if you go around wanna being, posing, kubintu vya balala, omalirizo bulamu bo, you live a false dream. Yeah, you live a false dream, chukanga life is a reality. Uchitegira. Katifuwa nyoku living a reality yo, wabato ina amuchi kumi, chimanyenti sirina amuchi kumi. Yeah, chogere, sirina amuchi kumi, so nino kola okulama ngafune chikumi echo. Don't live a false life. Be real. Live it, live by your means. Oja kufuka. Echo cho ya galo kufuka. Yes, chirunji okwe gomba. Na ate chibi nyo okwe wa iriza. Obo kusigarango living ila mubiroto. Basajja Mivule. Yedereze za naragembwa. Katusubile teri agenda kuvayo. Kugamba antieze mbwa zize.
wache manyi embwe zili trained na ake kenyini nsobola kubera mu mbwa atano nga komanda wazazi gambye sit nenze kubisake bifara nyine mugamba anti zangi neka tusubire kuluno ngo wente we yavayo basajja mivule abembwa te bajje kuvayo kugamba mbuno zabwe ee okay ndatwe yongera yo Frank Gashumba amazena sisinkana Spice Diana simanyi lwachi social media yagwedda aluku kufanana kwa Shira Gashumba ne Spice Diana ekitu usane tato gendo kusisinkana omwana ono nti mubutufu kanka kasoko fanana muwala wange ii sewa achikoze asisinkanye Spice Diana na yenze ndabo kufanana kwawe kujja bakoze makeup naye mu reality buli omwa fanana yekka naye bakola makeup nga watandika okufanagana. Anyway, simanyi gwe kyolowooza. Do these people really resemble or it's just camera effects and makeup? I tend to think it's makeup. Okufanagana kwabwe tekuliwo nyawo. It is just makeup. Kankweka video kano ulabeko. Kubanga nabagamba mukole akayimba ka kusagala munkolereyo ka dance video. Mbenga nsobola okateekayo ndowooza kankuwe kano tulabe. Omulire kusagala ono yamuzinye bulungi oba omusingako. Womusingako oluyimba kusagala kwelulya ku YouTube lunonye onkolereyo ka dance video tubenga tutambula fena. Ziramo kujukiza ntino. This year mu December tugenda kola Happy Faces Give a Smile project nga da final channel giving a back eri abantu abenjawulo abeli mu bwetaavu batukolera wansi wa NGO gye bayita Kawechpa. Kawechpa NGO yetu jo kuyitamu okulaba nga tuyamba ku bantu abali obubi. It is the final channel. I'm out. Final channel.